Kati embeera bwekedde mu katale Ekansaga ng'aba K.C.C.A okuva e Makindye abazze ne bagumu ne boonoona ebintu by'abantu ne babijjamu emabega eri gye babiteeka ne bagendayo mu maduuka gaabwe ne babikuulako naye biri ku kkubo ne babitwala bwetyo embeera ssaawa zino awo mu katale ak'Ekansaga embeera bw'eri bazze ne babakubaakuba ne babatwalira ebintu waliwo abakadde ng'emboozi gw'ogenda okugiwulira ng'eva ku buli muntu wakatale awo kibadde Mazziga meereere kubanga abantu bangi tebali mirembe bantu bangi banoonya akasente naye ekyewunyisa K.C.C.A ate yazze kubalabula wadde nti muve mu kkubo oba mwawo temutundirawo abantu baavu naye nga bwetyo embeera bw'eri ssaawa zino mu katale ak'Ekansaga abakulembeze ab'enjawulo nga Lwa Charles abadde akulembeddemu aze nayogerako n'abantu abafiiriddwa ebintu byabwe ne bagenda e Makindye kugombolola weerabireko emboozi ogiwulire After meeting him, who lived by no business. I remember who take it. Oh, your name will take it. After meeting him, no who will see. No, Tina took an open meeting, Tina Walker. Judge, Nazan. Photocopy, original, smile over Nadisa. But then Jagaladia, if it is possible, then I told you, no, or jump that the office move back where I'm going near you. Or if not, at the water, or what you want your friend, I did it. On that banana. Erigen Napua Nekugamba, Joe Rotereka, then in a young in the cigarette. Nina photocopy, why no ligino? Yes. Wagana Morphis, Chida Jagina, Benjagalabambu, the Bino Vera Straight, a year moon too. Cause Wabanyo Nula. Yes, ndagala bambuulire. Sente ezo zonna batwala zaaki. Kubanga ffe tetwagala mivuyo. Mugambe mwagala license, tugikoze. Ate ebintu mubitutte. Era ne mami mugambe. Jjajja bisimu ne bagenda bizza. Kale. Nnyo ne bayonoona everything, ne mbalaga license yange, ne bamaze byonna. Mbagobye mpaka ne bamwa bagenze ku yard nakawa nga sobola tuuka eyo ne tugera ne sipiika waffe atutwala ne tujja naye maneno makine era tuli naye tugenda kukola miti naye buzibuwe tulina mami ebintu tebabizza olaba bitute tebabizza I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm
Ekansaga Mukatale, batwali de Maria, Obutungulu, batwali dwa Enyanya, batwali de Ebitu Bya Mukatale, ebibeera byonna byonna babitutte, K.C.C.A Ebitwala. Kati otukwe mu ngalo mutuba tukola oba abantu kye beetaaga bawadde election ne gye bakolamu si kutwala butwazi mali yaabwe. So abantu abasuubuzi abakulira mu Kansaga bagambye bajje balwanje ebintu byabwe. Directive wenu. Wano ekitongole K.C.C.A ekina abakitwala. Muri kwe tuita kwe tukole, muri mu town clerk, bonna bakola emirimu. Tulwanirira bantu. Bwe tuba tuwazi parish model, ate ne nkeera tugenda tukwata ebintu ebyo, tugenda bikkiriza. N'olwekyo tugenda kutunga abantu bajje mu zino office. Tetugenda kkiriza abantu babeere awo nga tebalina direction yakukola mirimu. Bali, balina license. Naye wadde ebikulukuto nga bikwata abantu abatalina license. Ate omuntu alina license ate omukutti. Kati omuntu agoyingewa. Nera bye njogera ku siya filimu. Obirabye ku ground.